On behalf of the party, for our presidential flag bearer, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. The forms we have picked is for President Yoweri Kaguta Museveni to be nominated on behalf of the party to contest for the presidency of this country in the general election of 2026. Ekitulese wano okupickinga nomination forms neera ndi musanyufu weewaawo tuwakanya enkola eno kufa ab'ebibiina by'obufuzi nti ekibiina kino kyali kiwandiikibwa batuma signatures bakisaba signatures kati bwe kireeta candidate okukiddayo kukituma signatures kuba kutyoboola ddembe lyaffe na kutumalira budde. However, for okuba tuli kibiina ky'abantu bino tetulina mbuzibu wiiki emu tujja kuba tuliziza emikono na buli kimu. Akakiiko k'ebyokulonda kakawaayo empapula eri abantu abawerera ddala 114. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.